Cissy ku olwo yaddayo eka nga bukunidde era yasanga batuubatuuba nga balowooza nti oba omwana waabwe aliko akabi. Olwamulabako emitima ne gibadda mu nteeko. Baamwebulungulula nga bamubuuza kyabadde kuba yadda n'amaaso yenna gazimbye ate nga galinga gandegeya. Ate n'okudda ng'obudde buzibidde ddala ekyali tekibangawo bukya lubanga lwa mmindi, naye ye Cissy yakaanyaamu ng'asaba bamuwe ekyanya asobole okutuulako wansi era awummulemu. Ebyembi bo tebaamulinda na kussa ku mukka ng'amabbabbanyi g'okumanya gabali bubi kyebaava bamusunaasuna okutuusa lwe yabasunirako bye yasobola. Kyokka bye yabakwakkulizaamu byabamala enviiri ku mitwe era oluvannyuma beeyogeza bokka na bokka mbu oba ddala omuwala yali ajja mu lubuto kyaddala yaswala n'aswaluka. Ku olwo Cissy yakeeranga bulijjo okugenda okusoma, naye mu kifo ky'okugenda obusimbaalaala ku ssomero yafunya nkende ng'azitwala mu ddwaliro gye yaleka munne okutuuka awo nga ntabadde si ye ntabadde ow'edda anti nga takyafaananika yenna afumye. Gye yakoma okutunuulira munywanyi we enkakaba, gye yakoma n'okuyungula amaziga agajjulujjulu. Cissy yayita munne naye nga ntabadde takyasobola kuwulira yadde okwanukula oba okutegeera. Mazima Cissy yagumiikiriza obutakuba mulanga ng'alaba nkalyantyawe ne bw'amuyita takyawuuna, naye ekyamusimbula omulanga omunene kwe kulaba nga munne asaanawo aggwerera agenda gye yali tamanyi. Cissy yayita ntabadde nga bw'amubuuza gye yali alaga. Eyali atudde yafukamira n'asabamu naye nga tebijja. Yakoowoola abasawo nga bw'akaaba nti abasawo omulwadde afa wadde essaawa yali yakuwummulamu. Cissy yayitamu gumu nga bazze dda bwe baamutuukako ne beemuumuunyaamu bokka na bokka mbu ono yekka yatuleese tungatunga nti abadde yeeyagalidde. Yandigumye. Cissy bwe yabiwulira yatya nnyo. Omulwadde baamuggyawo ne bamutwala eyo mu kalina. Olwo nno Cissy n'alyoka adda ewaabwe. Cissy yatuuka ewaabwe nga mulwadde wajjo. Yali ali ewaabwe yeegalaamiriza mu ddiiro, ebirango by'okubika byogera ku leediyo. N'awulira nga balanga nti omwami kyamukaddiya nswa za luguudo abika omwana we abadde asomera e Kampala ng'omwana oyo abadde ayitibwa Anna tebasuubira ntabadde afiiridde mu ddwaliro eggulo ly'olwaleero era eby'okuziika mu birinde. Cissy yeewawamuka ng'ava mu kirooto n'alyoka akuba omulanga ogwakuŋŋaanya abaawaka bonna. Yababuulira nga nnyina owookubiri bwe yali amaze okutambula olugendo ng'agenda ettanda. Okufa kwa ntabadde kwakuba wala nnyo Cissy, kwamulowoozesa ebintu bingi ddala. Buli lwe yalowoozanga ku munne emirundi egyasinga ng'amaziga gamuyitamu, naye oluvannyuma omusango yaguzza ku munne kuba Cissy agamba nti yalabula munne, naye oluvannyuma sitaani n'abaziba amaaso bw'atyo munne bwe yamubula ku maaso. Cissy ng'amaze okufiirwa munne mu ngeri eyo yalowooza ku bulamu bwe bwe yalimu ddala. Ku olwo yali asigadde kumpi bw'omu kuba teyalina muntu mulala gwe yali yeeyabiza nga ntabadde. Yalowooza ku munne Joshua n'alaba nga ddala kumpi y'omu ne baddiiki wamu n'abalala abaaviirako kabiite we okufa. Yamalirira obutamuddira n'abalala bonna yamalirira okubaleka. Yalayira obutaddira mukwano gwa kika ekyo gwonna okuggyako mpozzi ng'amaliriza okusoma. Yakogga ne yeevuma abasajja abassa munne era n'agamba n'okugamba mbu singa yamanya teyandikwanaganye na ntabadde kuba osanga teyaligudde na mu birowoozo bingi bwe bityo. Singa yali tamulabye yakaaba kuba okujja Joshua mu birowoozo bye tekyali kyangu. Ate singa teyali ntabadde osanga teyandimwagadde. Cissy ndabye bye bigambo ebitaavanga Cissy ku mumwa mu biseera ebyo. Nga munne amaze okufa waayitawo ennaku ntono ne bawummula era Cissy n'addayo ewaabwe mu kyalo. Ng'atuuse mu kyalo baamusanyukira nnyo ddala anti nga buli omu ayagala abeere waali naddala bato be.